Kwanu gwa egwe omulunje kumira kubira che media anti kugamba mukama katonda yebazibwe ateri basilamu anafe baganda bafe nenkula musako neganti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mikwana balunji mbagala nyo mu video na tera ngenda kubanga nina business jenjogera ko wa anti waluo munamwe omuya comment nze ngayagala okumanya ku pool table business mu Uganda jagala okutandika nga yetaga quotation obaga yetaga ku magezi kutia pool table business wayinza okujitandika oba mu Uganda pool table business ekola etia gwe ngorode li subscribe mukwano okola chama ya tukwebaza nnyo tugamu ka katonda ku omukisa ate gwe nga ogumunyo okusoso kubera ngo laba video ku mukuto ogatye meja ante gwa mukwano please subscribe o connect notification bell o liking o sharing ate era nawo sharing comment yo kwecho kyoba oyagala okumanya okola ba business yo na mu Uganda ngo yogataga okumanya quotation oba okumanya obucha wonzo jitandika currently in Uganda olabenga nawe obako chewe kolera ngo muntu olako ayi donga kubanjogera ku pool table business kugwe aliyeyo nga naye wandaga dokwela ngo tandika pool table business wenda kubanga sharing information eno oberenga ojetegeza bulungi pool table business bantu banji abajetanide zo atera sibi banji kubanga chetegeza mwecho abantu abalina mukasente tubetegeza nnyo nti bebayinza okubanga abateka sente pool table business na dala pool table business muzegendereza nnyo nti zisangibwa nnyo mu efo ebichakalirwamu katugambe amabala aganyirwamu abantu oluso sanga pool table business osanga pool table wegamba ngo omuntu wabera alinga aina ekyokunywa kyanywa kati najja wandaza na ku pool table nogena nimbu feri chakalirwamu nga zi clubs kubanga nazo clubs zibako bar kubako bar side area osanga anti pool table business eno ebao ate erange ekolera ddala ifuna kiralu naye kati gwali yago okubeera nti otandika pool table business bino wetaaga obimanye pool table business togenda kuva mu bimu bbanga ogambe nti akangene ngule pool table yange njigule njireete njiteeke mu kifo ntandike okukola nedda ate era kyenjagala otegeere pool table business eno okugikwata n'ogigula buguzi n'ogiteeka ewantu nga tewaliwo business ndala oyinza obutakola bulungi nga wegee nti pool table business zino ebiseera ebisinga ogisanga ewantu nga waliwo ebbaala nti ojja kwesanga abaana badde banywa atuuka ekisa n'agamba tukubemuko wali n'ateekamu ne bazanyazanyamu naye webeera nga yo specifically eri independent nga pool table nga wagiguze n'ogiteeka mu kifo nga yo just pool table nga tugabe waguze wafunye room n'ogiteeka awo eyinza maybe okukolera ekitono kubanga abantu babeera si bangi abagenda okujja specifically nti bazizanya pool table ebiseera ebisinga kivuba nti amabaala ne maclubs oli abeera yaza olusi kukyakalamu kunywamu kola ki ogenda kwesanga bwala pool table nagamba tuzanyemu kubanga wabeerawo n'abantu abalala bangi so kati olunaku olwaleero njagala nkubuulire nti pool table eri ku bbeeyi bweti obetandika ku bbeeyi bweti kubanga zirimu emitendera oba zirimu ebika waliwo ezikolebwa eitale waliwo ezaba japani kati pool table zirimu ebika ne prices ezenjawulo naye nja kubulira price eri awo at least eri average kuyinza otandikira ogamba nti ojafuna pool table etegerekeka ate era nga eri kuba nti ya mutindo nnyo ngenda kusooka mbabuulire mbawe quotation nkubuulire nti wetaaga sente wezita kugitandika kuba goyinza okuba tobaze kyagamba nti aa ngenda kuba nine bbaala nteekeko pool table nga gwe just obaze pool table business naye nze mmaze okubulira ekirungi ekiri mu kuba nti pool table ogitadde ewantu nga olinawo ne business endala oba bbaala oba olina ebifo ebirala byokolera naye ebiseera ebisinga bbaala n'amaclubs pool table w'ogisanga ebifo ebisanyukirwamu naye kati gwe wagakola pool table nga weewaddeyo taking a risk kuba tomanya ebiseera ebisinga bagamba kola ekintu ky'otakolangako okyuse obulamu bwo oyinza okwesanga nga bali bakola nnyo kiri naye n'ogaka wangikolengayo bweri ate oluusi neekola ki neekola so kati kansobe nkubuulire nti pool table yo nga yo tejja kwetaaga byetaago bingi kuba gyo kasita ogigula ngenda kuba mbasharingira ku bifaananyi ebya pool tables ez'enjawulo mubirabeko wano muberenga era mwekanyiza ddala nga kyennyini kyenjogerako nawo okakase nti pool table gy'ayogerako yeyonyini nange gyenkola ki gye ndowoozaako okubeera nti ntandika pool table ekinene ennyo obukadde bubiri kitundu busatu n'okudda waggulu soofuna pool table etegereka ennungi osoofuna pool table etegereka ennungi bw'ogenda mu bifo si ku bakalango kati nga bakatumwa sport center
mu sport center zenja ola watu watunda ebintu byemizanyo olulu pool table zino ozisanga ayete zibera nyingi kubanga abazigula sibe banji kyenyizo bagamba nga ulaba nti yakabeyi mu kwa David busatu nokuda aguru oba sina chindi bwogenda ku mukutu olwo mukutu kubaita gigi.com ogwa Uganda gigi.com.ug batundirako ebintu bingi era bwogenda n'ogusharinga kwinagenda mbalaga screenshot ya mukutu ogwo mbalaga nti pool table kwezili ne different prices nenga ogenda obukadde bubiri kitundu ku busatu osobola okufuna pool table gyosobola okwesa mu business. So katubale kitundu nnyo kubanga oyagala kutandika oyinza ogaba kanfuna eyo obukadde bubiri ekitundu ngende nkoleki mbere nga ntandika pool table business yange okuta obukadde bubiri kitundu obutadde mu pool table ze zisoose sente ze zisooka. Kakati ogenda kufuna ekifo obanga mu town area kubanga toja jiteka mu kyalo yinza obutakola bulungi edage wantu wasikiriza nga mu kibuga nga omulimu abantu abakozi biki obakati n'obeeranga ogitadde wantu walonga stage ya boda kubanga aba boda babeera abangi olusi ne babeera otawena byakola yinza ogala tuzanye mu pool table. So beeranga location mwobaze okugamba oteeka pool table eno wo making sure waliwo abantu oba sikyo ngoba tosobola kukola bbaala oyinza osanga omuntu nga yayina ebbaala naye nga talina pool table kisoboka gye bali ngaoli ayina ebbaala ye naye nga wabweru tewali pool table nga gw'osobola okujja n'ogamba teekawo structure nina pool table yange n'oteesa n'oyo ow'ebbaala n'obeera nga oteekawo pool table yo n'obeera nga muteesa akabeeyi konaab'osobola okuba nti okola ki omuwa kati woba osazeewo ga nti ofune room eyiyo obeere nga oteekamu pool table business yo oyinza ogamba nja funa room ate bizinga room eya business eyinza ofuna nga room emu ku mitwalo katugambe 25 mitwalo 25 times 6 kubanga ebisebe singa bana abakola business rooms over rents ze basasula osasula emyezi mukaaga cash down zoba ino kusasula kati mitwalo 25 kabera kadde kamu n'ekitundu gye emyezi mukaaga kadde kamu n'ekitundu wakagata ku kadde obubiri n'ekitundu gwe twabaze obugula pool table obeera mu bukadde buna obukadde bwo buna ogwina pool table oina n'ekifo bwe bukadde bumeka buna then you're good to go bwe bwolowooza nedda kakati pool table business mu Uganda oina ebyetaago bye wetaaga okubeera ne license gye bayita grade I pool table trading license bagiyita grade I pool table trading license era nga eno pool table trading license obeera oyina okubeera nti okola application eri written application eno oyina okuba ng'ogikola ng'ogiggyemu ng'ogisindikira aba Ministry of Local Government ye Uganda oyina ogiwandiikira ng'ogisaba ekuwe pool table license ya grade I ekukkiriza okubeera nti osobola okukola pool table business eno ate era eno license gyeyina okuwa egiyisa mu Municipal Council Authority yonna mu kitundu mw'obeera oli. Let's say oba Masaka Municipal Council, Mbarara Municipal Council, oba Jinja Municipal Council, Mbale Municipal Council. Naye nga Ministry of Local Government gy'olina okuwandiikira okufunira ebeerenga ekola ku mpapula zo. Then aba local council mu kitundu mw'oba ogenda okuteeka pool table. Oba oli Mbarara, oba ogitadde Masaka, kati Masaka Municipal Council y'olina okukolera ku license eyo. Kansule mufuna. Era wabawo charges oba olina okusasula kati kisinzira oba olina okugenda n'okola n'obeera nti otegeerekeka kubanga zivaaringa charges ezo ez'okufuna license zivaaringa kubanga pool table business mu Uganda togikola bukozi nti nga tolina license olina okuba ne license ekukkiriza okubeera nga operating pool table business. So kati documents ezi required ezo gamba nti obeera nga ogoba ku license eno olina okubanga ofunye clearance form okuva Ministry of Trade and Industry ekukkiriza okubeera nti osooka operatinga pool table business olina okubanga ofunye clearance okuva Ministry of Local Government olina okufuna clearance okuva mu Uganda Registration Service Bureau oba gye tuyita mu bufunze gye bataaminga URSB Uganda Registration Services Bureau eyo
yekola ku bantu okuwandisa businesses kad business yino kubanga ojiwandisa zange manyidwa cause of course ino kubanga jakuba owa omusoro atero ino kuya ne certificate of registration oba certificate of incorporation eno ne kakasa business yo nti already emanyidwa so noberango so cooperating a business yo obulungi so ngojeka bya license oja kuba wetaga obukadde buna boba katoyinza okubala pool tables gaye yabukadde bubiri kitundu yinza obutaba mpya nnyo naye boba kubane bay yeyongera mwalezo obukadde obusatu busatu kitundu kakisinza pool table kigo jyo naba osobola okufuna naye ezi kifani kyanyagadde okuwa quotation jenkoleddeko research nti kati ekinene oja kwetaga obukadde butaano ngotaddemu ne miscellaneous zonna costs za license okubeera nga owandisa business yo nobeera nga oli good to go kubanga kati license eyo bamakinga sure bakola research olina okubanyonyola business ogenda giteekawa ogenda giteeka mu kifo ki bajja ne bakola research ne beetegereza okutuusa nga bagenda okuwa confirmation oba okuwa license eyo nga bamaze okwetegereza n'ekifo mugaoteeka pool table business yo nobeera nga otandika okukola so bannange bantu abasinga mu Uganda boba agala bakole business oba mwaga mukole business nga simpandise ate in the wrong run chikukosa kubonza kola business mu maaso eyo ne bajja ate ne bakusalako ne baga ate kakati sebo watandikola business eno so nobeera nga olugwamu so kirungi ekintu n'okikola mu budde waakyo nga bukyali so kirungi okola research naye gwe ali abadde planning okola business ya pool table nkuwadde ekifaananyi oyinza osooka n'okola research yo n'omanya ekifo w'oyagala ogiteeka n'okola research yo bulungi ze nkubuulidde kubanga yes pool table z'okubukadde bubiri kitundu kudagula osofuna pool table n'ofuna n'ekifo ne price gye nkuwadde ekifo eky'okurenting eizo varing oyinza obeera e Masaka Mbale wa price y'ekifo gyo nevaringa naye ze kuwadde kitundu nnyo 2,500 room eya business oba osogifuna naye kitagenda n'ofuna mu kifo nga kiri busy nga bwe gambye naye kiba beta ebiseera ebisinga no sporting out omuntu ayina ebbaala naye ng'ate talina pool table business kubanga ojja sobola okukola bana babeera baze mu bbaala basobola okujja ate ne babeera ku pool table yo n'obeera nga oyingiza olunaku waba olunaku pool table ekolera ddala ssente nyingi nnyo ddala abantu ba pool table bakolera ddala ssente kubanga abamuzannya babeera bangi nnyo nnyini ddala ku magobako 100% at least olunaku oyinza okuba nga ofunako 30% okati 30% times 30 days ogenda okulanga ssente ozofunira ddala nyingi nnyo ddala so the most crucial part ku pool table business mukubeera wano ng'ogiwandiisa ate business endala zonna nga restaurant sales ez'okutandika nga va mu butoni nnyira bu restaurants kuba video gye nzizaako ngenda kubanga njogerane ku restaurant waliwo abayagadde okumanya quotation ya restaurant oba butyabo bayinza otandika business ya quotation manya okutandika business ya restaurant kubanga business okugitandika ebiseera ebisinga quotation eyinza obutaba nkulu kubanga kisinziira naawe ssente z'olina mu nsawo yo oyinza okusanga osobola okukola business entono oyinza okuba emidiyamu naye ate kiba beta to advisinga nze nkuadvisinga business nobeera ng'ogitandika nga ntono kansubiremu abaga okutandika business ya pool table mbawadde ku kifaananyi mbasigira ku kifaananyi namwe mwongerezeeko okukola research eyamala mwongerezeeko naye nga that's it tewali nnyo kyamaanyi kyeyo kye mbagambye nti olina okuba nga atlist olina ssente ezijja ogula pool table omanyi ojja kufuna ekifo za rent wogenda okufuna then nezigenda okukola ku documentation eza license URSB okugifuna okufuna certificate of incorporation okufuna olupapula oluclearinga okuva mu ministry of local government obeere ng'otandika okukola kubeera nga ojjayo akasente ate business ya pool table nungi nti tobeera awo nti osooteekako omuntu nga yajja buzi nasumulula wansi mu pool table najjayo ensimbi zo n'abeera nga buli kaseera abeera aziteeka ku account yo n'obeera nga sigamba nti ye business era ojyogerako ng'olina okubeerawo mbu ate otunule ate kino so kansube business video eno mugifunyeemuko ekyamakulu ba mikwano mbaagala nnyo ate muyongere okulaba mukutu gati emedia n'amawuli amalala mangi ge tukolako nani ya business tubikola goyinza okommentinga olina business gyoyagala okubeera nga ofuna ka idea kubanga abasinga temulina biseera abamubeera busy so okola video ne nkola research ne nkuwa ekifaananyi kwe business gyoyagala okukola tubaagala nnyo mwekumire ku mukutu gati emedia ne video ezindala nnyingi ba mikwano zijja tubaagala nnyo mukama katonda abatukuumire.